Oli kuyuganan lifestyle amani anze sega wa mulishi. Tuguse biansi. Kurono si bya kuyiba wabula bizibu. Tuli munako njerere. Natera ntambulide ko side zene rubaga. Nsanze yo omchala amanyikiddwa nga Jessica Nabwire. Mwatu wentuse wasula ne mpuliranga enyike nkutte. Anti wolaba ennyumba yonna yonna mu butuufu balinga abasula mu kidiba, balinga abasula ebweru. Si ya bwereere ya kusasula nga wagendo tugamba. Kale negataako tunyumyemu naye atubuulire obuzibu bwasanze Natera. Nyabu. Nsanyusa okusanga. Nange nsanyusa okubakakasi. Amanya. Amanya nze Nabwire Jessica. Tubeera Lubaga. Okay. Nabwire oyina emyaka emeka? Ndina emyaka 39. 39. Okay. Bano bonna baana bo? Yes, sir. Tekuliko wa muganda wo? Nedda, sir. Bataata omu? Yes, sir. Okay. Taata yaliwa? Taata yatuva ku maaso. Takyali mu bulamu bw'ensi. Okay, nga kitalo. Okay. Wazaalibwa wa? Zimba mu Busia district. Busia. Oliwa tribe ki? Musani. Oliwa Musani. Okay. Kati wajja otya okutuuka mu Kampala? Najja kunoonya mirimu. Okay. Tuuka mu Kampala nsisinkana omwami wange. Linako. Wali gwe specifically ngoze kunoonya mirimu kikaaki? Kukola oba nfuna dduuka. Ebintu ng'ebyo. Wajja ng'ojjedde emikono gy'ani? Tulina omwami gye twatubeera naye eggabe yatuleeta. Kyannaku naye takyali ku nsi. Okay. Kati n'ensisinkana omwami wange. Ne tutandika olugendo twali tutambula bulungi. Kye njagala okumanya. Wajja e Kampala ng'ozze kkola ng'oli mu mikono gy'ani? Oba wajja buzzi? Omwami oyo yatugamba tujje e Kampala okufuna emirimu yali neighbor waffe mu kyalo. E Busia. Okay. Aha, kati otuuka e Kampala omulimu wagufuna? Nali sinagufuna. Oyo omwami yali neighbor kati abagenzi bombi. They were neighbors. Bazadde bo? No. Eyandeeta. Okay. Ne eyampasa. Obuddo they were neighbors. Okay. Bo bazadde bo mu kyalo wavaayo nga bonna bakyali balamu? We naviirayo baali balamu kati omugenzi. Ani afa? Taata. Okay. Aha, kati otuuka mu Kampala omulimu gugaana kimanyi nti wagufuna? Saagufuna. Osisinkana omwami wamusisinkana otya? Twali neighbors. Najja n'ayogera n'oli omwami namugamba mutiise mu mpuwe mba mukanyiza. Teyatuukira obwo, yatuukirawo oli mwami. Oba yasooka kujja n'ayogera naawe n'omugamba ayogere n'oli? Yasooka kujja gyendi. Nange ne mulifalingewa eyalinga atuleese mu Kampala. Okay. Ye n'amugamba atya? Ye akizza gye tuli tuteese ne tuteesa ne tukkaanya ne tutandika okubeera ffenna. Okay. Olwo mutandika okubeera mwenna wa? Twali gaba. Nga kola mu wota. Kitegeeza yalina ku ssente? Mu biseera ebyo yali azirina. Okay. Kale omwami ono yali myaka ng'emeka ebiseera ebyo? Ye yali mukulu. Tewali mwemeka? Nali like 20 nga na 2. 2 net. Ng'oli mukuluko ku ggwe. Kyemmanyi yali yawasaako ku. Gwe yali asoose. Anyway, mutandika okubeera eggaba. Ongambye omwami wo yavaawo. Ate ki ekyamuggyawo? Ekyamuggya mu bulamu bw'ensi? Yes. Yalwala okugulu ne kuzimba. Lyali talo? Naye by then nga sibimanyi. Ne tumutwala mu ddwaliro bwati. National Water negezaako mu bujjanjaba n'ebigambo. Naye yaliko omutima. Kati bwe yafiira mwali mumaze mwenna myaka ng'emeka?
yali yiringa mu 13 13 okay kati awavao osigala weka watandikira wa era nasoka nembera side zegaba ntakaba nane no nyanga oro ina abana baneno bana okay Kati nga bwe mba ngenza okunoonya ebyokkola. Oli omukyalo olw'okuba twali ba neighbors ng'oluusi akugamba balekeewo. Obalekawo n'ogenda okuyiiya n'okomawo no kyoyize nemufumba nemulya. Watera kukola mirimu nga ki? Oluusi nga nfuna ku masomero. Nenfumba. Ku weekends ogenda n'oyoza. Kati omwami oyo afa abewaabe bo olinako bomanyi sister we gwe nali manyi eyali mu Kampala wayitanga kati w'emyezi mukaaga ndowooza naye naava mu bulamu bw'ensi eno ng'afudde mutima kati mu kugenda okuziika gwe tewagenda n'olaba omwami wo gye bamuzaala we gye bali bamuzaala Chichantu wale na gambi na genda yoku nga tugenze kuzika. Okay. Na ugele yu ulaba yu. Ulumundi yogu asemba yu. Wagenda wamu nebana habana? Tu wagenda fesa. Mufamile chitegeza baba mani. Simai na jivali. Aba family? Kubanga ba mabegao 2 years. Bangamba nesezala yafa nebangambu yu yafa n'omwali omulala. Na hiya li. Kati mubufunze famile y'omusajja togimanyi nnyo kigenda wala gwe oliwona bano baana kutoba kubeera nabo kati ovootya egaba okutuuka wano Lubaga nfuna omulimu ku ssomero limu nkolayo nkola embaanyi tufuna olifumba Holy devil ya tuka. Umwami na agama niso miloliveo njini uwa. Holy day chi? Yali ya third term. Bali bapangi sao. Biadawi seda. Okay. Umusajyo na agama niso miloliveo. Kati atene wabeda ngabo nukubila kubandone. Wabeda wate yali ya mfunilaka walada saidi zenu. Iyo kuchwatu. Okay. Kati kwekuji. Na mungona. Era n'enzigi eno nga nfumba. Fumbye tubaddewo esente zibuza ate. Awo ebyagaanira ne COVID mwayingiridde. Okay. Uwo wali ng'ofumba bali bakusasula sente mmeka? Eri gye nasooka. Wane wachwa wasemba ebyagaanira. 15. 15. Kwezo nga kw'olina osasula enju walimu eno yenyini yenyini. Era yali saidi ze. Okay, nga kw'olina osasula enju okuliisa ako abaana. Bwe twali tuli mu kyatu banna akalumu ke baali bampa. Okay. Mu ssomero nga mw'osula ne bana abaana. Kitegeeza ekyokulya essomero nga likuyambako n'ekyokunywa. Anti kati onkugambidde nti embeera we yazibuwalira. We nali wali nga basobola okusomera mu primary wali essente ziba ntono. Kati nesomero ate sente nezikola ki? Nezigwa nga tebakyasobola ne COVID mwe yayingiridde kati. Oddawa. Mu kigobe kusooka. Waliwo omukyali yampa ku nnyumba. Mu kuyingira, yangamba yingira nayo noonye ki? Esente zange. Ezenju. Ezenju. Okay. Tosuza baana wa bweru. Bwe yampa ennyumba. Nkunoonye nyera byakola ki? Byagaana. Ebiseera ebyo kati. Eri wali ofumba ku ssomero. Mazo okuvaayo. Okola ki? Kwoza era ngoye. Mu kigobe ngoyoza mpolampola engoye. Naye sente zaakola ki? Zaagaana. Ye nnyumba yali ku sente mmeka? Eri yali ku 8. Okay. Zigaana. Kati twali tulina omukyala gye tusaba naye kwe kungamba eri erusaze wali ennyumba etali ya sente nnyingi. N'angamba eno ya mukaaga kwe. Eno gye tulimu wano eno. Okay. Kati. Oja waneno mu nyumba y'emitwalo omukaaga eri wavaayo bakubanja ng'olemereddwa kati wano wajjawo mu biseera bya COVID
ngatanaba okay kitegezo mazee myaka gisuka ebiti oyingira mu nyumba enyumba eno ya mukalo mukaka waliwo mchala omusumba yazisasuleza asoka mbera nga mzee katwe tufuna omuwayo mutwalo bwetu tubwetu badenga tukola kado mchala yadda oyo musumba yakusasulira badde babulenga bagenda yakuta bobas bagule taka ne bagenda okay na kuleka Yeye nsasulira mulundi gumugo kanga bono gamba abana abano butasula bweru katukuweko otandikirawo okay kati enyumba eno tulabembera jerimu nti sinunje wageno jingira ngoredo chimanyi tino eligweti mukuyingira nasoka kuyingira mu ndale eri wali okay ngate yombi nyo nze ina ngamba nyenda girongosa eno nunji kweli je wasibwo soko gena ma kati mzee ngamba kanonye sente tujirongose wansi abana yeta nafuna sente muno mwali mu muntu nava kakati neibom na ngambo manyi jangode mweri eringa enamuko eno yeringa enamuko ati netuva mweri nitudda mweno okay naye wali atete yali gate gayika nyobwe gati ngensulo omusana weguba gwakate tete gano teto banyobwete naye enkuba bwetonyugala biladdala muno munanga gayita ndozo ligala ngala nyonaga bagayita ne gayingira kasite enkuba etuka ari tuko mukisaya cyangwa it is kati musanze nsimudde kugaba gadduka nnyo ogalaba je gatuuka ngalaba bo gaba gatuuka okay kati overi oyingira mwene mwene nzija mwene kati oli yavawe yali akusulira nyumba kati obadde nga wotya era nga mbaleka ningenda ne tuoze nguyi yoyo sinemba ga muje tugende fina nani bamperekera ko olusoba bana ba wasoro koze ngoye banene tubera yo fena ko gambo butabareka nyu wano batambire motuke yo koze ngoye zoweza otera renyigira musinde nga mmeka ndilero mfunye nkwasiza weza kwasa yo sende nga mmeka kanana mitwala okay ngatawo kwasiza kitegeza waliwo ebikusala oyinza nokola omutwalo gwa tena otadda mu kufuna kumalanga wiki namba okay ngatuli na atikyula bayu puzirwo bakwasiza ngogwa obola abantu mugulawo ko buntu atobunabongera yo kadembera sofa bwe tobwebadde kati mu kisera kinene buzibu ki bo baddo kyasanze ngengo omuntu abantu betwayolezanga nabo kati tibaliyo tibali na sinti kugamba na kali ke twasobola ngokola no manya bwo planninga nako kati kazi toye mulimu lwetu beererawo kugamba ngolaba kati atembere yongedde okukola ki okuzitowa omwami ono kati naye agambye bannanga omwaka omulambo n'ogumala to tonakyoleeseeyo ngolaba naye agezezaako landlord wakoma ddi omuwa kusente December 2020 kitegeeza bwe tuba tugenda roughly mu gw'omwenda wakamale kumpi emyezi mwenda nga tumuwa sente avumikiriza kati yagala ofulume yakuwadde banga ki n'olwaleero mpise ne mugamuze ogira onkwatirirako neeyiye ndabe kyekinaddako totusula wabweru kubanga ne sizoni yankuba kati emmere weebulidde ate kati bwona otusula ebweru tunaddawa ebweru kafyu gyali embeera kwegamba yeeyongedde okukaluba era nsaba mukama wekiba kisoboka muzira kisa yenna asobola atutaase kubanga muzeeyi ye alabika kati naye azitowereddwa kubanga gye yatuse n'okuŋŋamba totuwaddeyo kasente tununwe ttooyi kanoomutwalo osigulira antunuulya nambuza naye kati gwe nkukolera ekingolaba yeebuza naye kyabantu kitegeeza saawa eno toyina pulaani b wawuyinza kutwala bano baana ozitowereddwa zitowereddwa nti ebiseera byo nagenda neŋŋambako maama oba nsitula abaana nkomewo nabo ewa eri esaani brother wange yali antemeddeyo lindako
wasula woko kubana nagenda yo nagenda yo mbanongo balesi okay mbuze mama muba asobala akiri okutuwa akawantu tukube woko akaka otesa ne mama wo okay te achiagala yagamba abawala tebazimba waka ekyo yachika mama yanziramu brother wange nangamba westema nyenda kuloga era navanga amaguru gano gonna gali gazimbye kati muganda naye yali abeera kumpi awo ne mama wo mukulu wo bawuye muto wange yanzirako kwe gamba yarabanga gwa yagala okubba era yangamba nonyo okubba ebintu byabwe teri muwala dda waka sitawaana nonyi ginazala abaana gye kati uwo wagende yo bano waliwo balese mikono jani n'omukyala gwe nali mbalekeddeko wano ngera basula muneno buka ogenza otese ne mama wo kale oyo mukyala yampa omwana yanako ku mwana omukulu n'agasuza mama ne bigana nayo kati bayo bwintyo mama ne mutabani we balaga nabo baite bakwetaga mukyala kira yangamba njya kut brother wange yakikatiriza nnyo nakati yageza ko kutanga vude kubyokuloga iye yali asazeewo anonyo okuntema ejambi ya kuteme noona wakati awo mukudda era nakuloga yasooka kiri kakati mama muganda oyo eyali agala kutema mugatta mama ne taata yansirako ku mama ne taata kwe gamba gwalaba okuddukira ewuwe oba ewa mama wo nti oyagala kweddiza maali ongambe yagezaako okwagala okutema wakoma we Kampala nakwesonyiwa kati kitegeeza communication we ne mama wo yagwawo mama atubuuza nga bwe tuli naye tatwagala eri yagatebalina kubeera eri kukukubira simu kubuuza nti mwana wange Jessica oli otya kimala oba olidde oba tolidde ye kasita akubuuzaako wekyo bwe kiri kale mu kiseera kino eno embeera ngitegedde kyensinza okwagala nti oli mukyala mugumu wano bwe musula tata wange wano we tusula ndaba wansi tewaliwo mifaliso oba waliwo amazzi tusula nateekawo mifaliso abaana bali bana musula mutya mu nyumba eno oyo mukulu asula kuno ku ntebe kuno kwe tutudde tebano ne tusula eno ffene osula ne bana abasatu ku kitanda ekyo ndaba kirina ku bivundu ku matafaali 99 anti lwa mbeera y'amazzi kati musula ku waggulu abantu bana abaana basatu nawo omuntu omu ono neyezizika waneeno kasamu muwayo kyeyebika okay olunaku lwaleero ndaba obudde bugenderedde bafunyeyo ku kyokulya tetunafunayo mpozi tubadde tufumbye kutujuuto soko olete ndaba ekyokulya kyemulidde so olugendo olete ndaba ekyokulya kyemulidde kati buugi nga mulirako ki nato obuugi ndaba bukyajjudde soko otekewa neno obuugi nga ndaba bukyajjudde mwaliddeko mwanyoddeko oko oba bwe mugenda okunywa bwe tugenda okunywa n'essaawa 10 temunnalya kyamisana temusuubirako kyakulya kyemmanyi sukaali ye mwali mu bunywa bukalu nemusobola okubeera kano akatamu nga bwe nkalaba kasobola okubamala abantu bataano tuteekamu buli omu n'afunako kyanyadde nga tekuli wadde kyakulya kuteeka butwesi mu lubuto kitegeeza ebyokulya wano kizibu kyo ekyokulya enkya mukirina mukisuubira abaana banero basembyeyo dyoku wasembyeyo dyokulya wasembyeyo dyokulya ejjo chai teri tannalya kuva jjo ate ne buno obuugi obalirira saawa zigenderere bugattewo n'ekyeggulu
kati njagala osabe abantu obuyambe mu kusoka osoka kwagala kigwenga gw'omuntu nze nsoka kusaba mukama abiriko bakwatako abatuddukirira mu mbeera ne gituyitamu embeera weetuuse enkalubiridde n'abaana ate sandyegombye nnyo banfeeko singa waliwo akwatibwako awulidde ku mbeera eno gye tuyitamu tuyali kwegamba asobola okubawayo ekyokulya kyokulya n'embeera gye tusulamu si nnungi engoye zonna zitoba zaagenda kati gw'obeera awo n'olaba abaana bo nga bamaze olunaku lulamba nga tebalina kye balidde muli owulira otya nabo bennyini beewuunya ekiri baliko kuba ngoye yabuuza taata waffe yafiira gye batugezea ne beebuuza ani yabuuza ono omukulu nabo abeera beebuuza tebamanyi lwaki tuli mu mbeera kwegamba bagamba singa taata waabwe akyaliwo osanga tetwandibadde bwe tuti n'ekibi yavaawo bo weyafiira baali bategeera nga bamutegeera oba baali bakyali batonda eyali atuma akategeera nkwegamba bakutuuza ne bakuteeka ku nninga timaama kati tetulina kyakulya naye mwenyini oba weebuuza okoloyetya abaana abo abaana bano okusoma nga kukyaliwo ebyokusoma baali babirekerawo baali babifaako kubanga oyo yasomako nga nkyali eri ku kyattu be navaayo n'ebigaana kitegeeza bano bonna pulaani yaabwe ey'okusoma ne covid newe yalibadde nga taliiwo wali togiina kati mu kiseera kino eno buno obuugi bw'olinawo bw'osobola okubawa kwe mupulaningidde okulya newankubadde tewaliiwo kyakunywerako ate n'enkya tolinayo pulaani tolina yakusuubizayo kwoza ngoye tetunafuna sinawulirayo wadda nkubirako wadda mbuuza Landlord wo alaga mwetaavu mu ssente naye ate mu mboozi yo olaga nti singa Katonda akuvaamu n'akufulumya oba oyolekedde ogenda ku street si bwe kiri kati famire y'abaana baneeno nayo tomanyiwa gyeri wali omanyiyo abantu babiri ate bonna bonna baafa kati njagala osaba abantu kyemmanyi oli mukazi okyasobola okukola gwenga omuntu muli mu kigo osobola okukola mukiseera kinene okwejja mu mbeera eno saba nfukamire wansi tekirina obuzibu bannaaye nsaba eri abatulaba bonna nsaba ku buyambi tubeereko abatukwatirira kabatuyamba oba walyanayo kukasente nsobola okukola wembeera nga nfunyeyo kasente netutandikawo ekyokola ekinasobola okutubeezaawo oba alinayo ku nnyumba asobole otuyamba kubanga muzeeyi naye ali mu bwetaavu kantu ate ngaatugumiikiriza ekyo kituufu muzeeyi abagumiikiriza okuva mwaka guwedde paka guno abawadde ebbanga newankubadde nti embeera ennyumba embeera gy'erimu si nnungi naye ate era yeesobodde obbabeererawo kati mu kiseera kino gwenga omukyala oyinza kukola mulimu ki singa abantu abavaayo ne bagamba nti a kapito wuno waali gwe mulimu ki gw'ogamba nti guno osobola ogukola mu mpolampola nsobola okukolawo ekibanda n'entunda amanda nentekawo amatooke oba ennyaanya ng'ezo ntandikirawo kubanga bwe tubeera wamu bansobola n'okubalabirira nosobola okulabira bano abaana nga sigenze wala kati njagala ombuulire ku bano abaana bonna okuva ddala ku mukulu paka kwasembayo n'emyaka gyabwe emyaka gyabwe oŋŋambe nti ono ye mukulu ono yaddako n'emyaka gyabwe sooka n'oyo ono ye first born gwanise
Mugabi Atim. Mugabi was in the Dioku. It was about the sound of the Kamukum. Savakum. Chilegaza, who is an Okuman? What did you say about when you do wood? In the Tokuricha. Catch your wood, and Miss Rachel. What about the book? You must say. How are you? Fine. Joguan Pindi Laida. Ani? Pindi Laida. Pindi Laida. Pindi Laida. Pindi your name, I came. Kuminagum. Kuminagum. Run away, Mecca? Win a Mecca? Kuminas around the Kuminagum. Now you were saying the joke, would ya? Hm. Got a chibi. I do what the coyon. Guani. Ani? Enoch. School, you know? Enoch. Only Chualabi Enoch. Oui, n'est-ce pas? Non. On est assez en bas. Boss, vous le voyez? Iguan. Emma. Emma. Oui, n'est-ce pas? Mouenda. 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 Ono yali atandise okusoma nono oba ono yeka ono tanatandika bananga batulaba omukyala Nabwire Jessica embeera gyali mu mugiraba a single mother aina abaana bana ono ye mukulu ono naddirira nga bwe bagenda obalabye beetaaga buyambi okusookera ddala waliwo omuzeeyi ewapangisa eno ennyumba nga wogiraba newankubadde nti eyingiza amazzi naye yeesobodde okubaba ezaawo ebbanga lino lyonna lyonna bwe twogeddemu nabo nga woowulidde baasembyeyo okulya olunaku olwejjo ssaawa kkumi ate nga banywedde buugi mu kiseera kino eno era essubi lye balina lya kyakunywa newankubadde bagamba obuugi balya bulye naye buna eno butuufu kaaka n'akatamu kensubya nti kasaana kugyamu bikopo biwera bitaano ng'ate bataano mattu maama alaga talina pulaani yakubaliisa leero oba bagulira kyakulya ku buugi buno eno ate nga n'enkya talina pulaani kubanga yatugambye nti abadde abeerangawo mukwoza ngoye n'afunayo ettaano omutwalo ne kati mu kiseera kino eno takyasobola kubeezaawo famire anja kwegatta wamu naye tusabe muzira kisa yenna ali eyo ng'osobola otudduukirira n'obuyambi nsobola okubanga tutaasa famire eyo omukyala agambye nti mukozi asobola okukola nze ndowooza nga bagambye ekibanda ky'amanda kossa n'ebintu ebitonotono nate era kyemmanyi ne restaurant ogisobola kyemmanyi ne restaurant asobola ogifuna n'abanga asobola okuliisa abaana emmere weeba esigaddewo ne basobola okuba nga babeera bulungi bw'otunuulira bano abaana enfaanana yaabwe si yembye nnyo naye ate ekiri mu lubuto lwabwe mattu ogulaba ba muntu mukulu n'otuka ssaawa nnya ttaano mukaaga nga tonnaba kulya kati olwo bano waliwo ebintu bye batamanyiira ng'enjala enjala omuntu eba emuluma bwe muluma ennyo esobola otutuuka ekiseera n'ewona naye ng'ate evaamu obulwadde bwa alusa ate n'ayingira kostisi endala so njagala tukwasize wamu tusobole okuyamba omukyalo ono maama kati nga bw'ogambye ennyumba kiraga nti eno ennyumba ekulemeredde mu kiseera kino eno obuyambi obusooka tugambye bwakyo nyumba n'emmere nyumba n'emmere bano abaana basobole okufuna ekyokulya n'owokusula kati aha bano eno abalala bo tebamanyi mbeera yatuuka ku taata waabwe era tebannabitegeera bo batunuulidde kimu kyakulya kati njagala osabe abantu kyonna kyeweetaaga oddemu omulundi ogw'okubiri buli kimu kyeweetaaga kyemmanyi onaaba n'obukkirizo ojja kufuna okay kati nsaba otunne wali eri osaba abantu bataata bamaama abatulaba mu mbeera eno dende tokwegayirira kwanga eri ekibiina kyonna ekiwulira saba kuyambi nze n'abaana bano
embere gye tuli musi ya mulembe n'ekyo okulya kifuuse ekizibu newe tusula tebitegerekeka naye ng'ate embeera gye tuyitamu yenna yenna awulidde ku bye twogeddeko ng'olina ky'olinayo tujjukire nti naffe gye tuli eno tusaba kukubiyambi nze ne famire eno. Okay, nga gwe omukulu waabwe mbadde nsaba naawe otunule wali eri osabe ku buyambi ku ki kyewandyetaaze kyemmanyi ebyokwambala nabyo temuyina so bwe kimu kale tunula wali eri obyekukyusa Olinotya okubeerawo nga mu butuufu taatawo tukyamulabako. Kwegamba gwe olina endowooza nti singa taata abaddewo eno embeera teyali baddewo. Kale bannange tugenda kuba nga tuwunzika naye embeera omukyala gy'alimu kimanyi mugirabye yeetaaga ekyokulya yeetaaga okubeera ndowooza bye birina osooka okutuuka nga tetunnamanya butya oba mulimu ki gw'anaasooka okukola kusooka funa waabeera omuntu yena yena yenna ng'olina ebyensula ndowooza neeba okufunya ennyumba mu kitundu kyonna olina waagamba nti nze ennyumba ngifunye mu kyalo osobola okugenda kasita oba nga osobola okuprovidingira abaana be ekyokulya n'ekyokunywa kale muzira kisawe enna nga gy'oli eyo nga osobola okuprovidinga oba nnyumba n'ogamba nti omukyalo oyo agira abeerako awo oba nga osobola okubaayo oba kkiro z'akawunga 2 3 oba 4 oba 5 tujja ba tuganiriza tusooke tubajje mweno embeera endi gye balimu etandikibwako ate basobole okuba nga bagenda mbulamu obuddako bannange Katonda bw'aba atuwadde sente n'obusobozi sometimes aba atuwadde tubeeko n'abalala be tujja mu mbeera embi gobeera kkubo erisobola okujja ono omukyala n'abaana be mu mbeera embi weyanziza mwenna mwenna abavaayo ne muyamba abantu nammwe abateekateeka okuyamba omukyala ono kirungi nnyo era tusiima tusiimira ddala era tuba basanyufu bwe tulaba omukyala ono nga tuzze olwaleero ng'ali maziga ne tuddamu okujja enkeera ng'ataali mu kuseka twagala bano abaana bakule n'ennaku ebali ku mutima nti taata waabwe yavaawo maama waabwe asobole okubabeererawo paka bwe bakula nonno ayina kyayina osobola oyita ku 0750 14 88 16 oba 0788 87 1095 ezo namba 2 era ze ziri awo wansi ku screen ziri mu mannya ga Segawa Mulishid bw'oziyitako tujja beera tukonekitinga tusobole okujja famire eno mu buzibu kale bannange ndowooza nze kambasiibule ate tulabe olunaku olw'enkya oba olunaku olulala kyenaasobola okudda nakyo si bwe kiri taata wange tweyanziza nnyumba n'abazze okutulabako tweyanziza twebaza mukama abalunganiza okututuukako kyemanyi tetujja kusigala kyekimu kale katusabe katonda buli kimu kitambule bulungi bannange tusaba tusanyusa abantu bano eno bave mweno embeera gye bali nsigadde nze Segawa Mulishid bino ebintu byonna tubikola ne Nasif Sali abeerayo mu production ne mu mirimu gyonna kale weebale nnyo weebalire ddala Nasif Sali tugenda bba tukwatagana mu programu zaffe eziddako nze Segawa Mulishid.